Muli mutyaba mikwano, muli mutyaba ddia. Kakati nno oluvannyuma lw'okubeera nga congratulation messages ziyitaayita nga zeyozayoza omwana muwala Baby Glory okuba nga munnange yakoze ki yafunye olubuto ne mami avuddeyo abyeko ne kyatugamba. Kakati nno kino kiviiridde ddala okubeera nga ne full figure naye yavuddeyo okubeera nga munnange abaako kyayogera ku lubuto lwa Baby Glory. Olwaleero mu vidiyo ya leero katubeere nga tulambulula ensonga eno ey'olubuto tubeere nga munnange tukola ki tukiguza wano wonna ku The Union Media Hub olwaleero. The Union Media Hub ignites. Bannaffe aba Baby Shades 256 bagamba nti mukwano tosasaagasagana ng'onoonya eyewear yonna wano mu Kampala kubanga bo balina shades eza buli kala. Onoonya shades ezili stylish, onoonya shades eza kabi engumu ate nga mpangazi ate ku bbeeyi ensaamusaamu. Baby Shades 256 balina shades eza buli kala wobanga olina shade gy'obwegombye nga serebu wajambadde obanga obadde oginoonyeza ebbanga nga togiraba beera nga munnange bakubirako ku namba zaabwe ezo obeere nga munnange wefunira shades zoba onoonya. Bali ku TikTok, bali ku Instagram, genda through their pages o scrollingemu ononye shade gy'oyagala wobanga olina gwe gy'olina osobola ogibasindikira ne babeera nga munnange bagikutuusaako oba nga bagikufunira wonna w'oba oli. Balina shades ennungi empangazi ate nga munnange akabeeyi nseko buseko. Baby Shades 256 bagamba nti enhance your look. Abantu bange wano ku The Union Media Hub banange mwagadde Baby Gloria, mwagadde family ya Baby Gloria, mwagadde Mami Senyonjo. Banange ye mumwagala era mumwagaliza birungi byerere naye nga mumanyi nze nyimirira ku mazima era mbeera nga munnange mbaletera kyonna ekiba kitambudde mu bufumbo sides eyo wano ku The Union Media Hub awo wetwakuguka mukwano nkwanyiriza nnyo nate ku The Union Media Hub where we are all about marriage, faith and motherhood. Ate era ng'olwaleero tugenze mu bufumbo bulambalamba ate tetugenze bugenze mu bufumbo tugenze ku bufumbo bw'omugole waffe gwe tusinga okwagala wano nga si mulala naye nga ye Baby Gloria awamu tugambe nti beba Mbalekazi. The Mbalekazi leero be bali ku screen yo okubeera nga munnange tunyonyola ensonga elambikise oba etambudde ku social media wano wonna. Ngayo mwajja wano ne mukiraba over the weekend mukwano bagina ne bafulumya ekifaananyi kya Baby Gloria mukwano nga ali lubuto ne balaga akafaananyi nga alabika bulungi era nga ali lubuto of course nga tulina n'ebifaananyi eby'emabega ebyavaayo ko nga tumulaba ayambadde maternity era nga tugamba bannange Baby Gloria congra bannange omugole waffe birungi byerere kubulire congratulations zo ziyise east west and center nga bannange Baby Gloria abantu tumwagaliza abantu tumusanyukirako nnyo nyini ddala ate era nga nkimanyi nawe oli wano lwakubanga oyagala Baby Gloria era oyagala kumanya ddala ki ekitambula mukwano over the weekend. Yes, ekifaananyi kyafuluma ne batunga congratulations netandika okuyita nga tugaba naye kulika baby kuliko omwana abanno abantu abacongratulatinga Baby Gloria mwe muli era social media person batumite blogger oba tumuyitaani full figure yavayo naye bwati munnange n'abaako kyagamba Baby Gloria. Leero mu video leero kyembaleetedde tubeera nga tulaba ate nga ne mami wa Baby Gloria Madam Betty Senyonjo naye yavuddeyo nayogera ku nsonga emu era gye tugenda okuba nga tulambula mu video ya leero naye kambere nga nsooka mubulirize ku full figure kyeyayogedde ku mbeera ya Baby Gloria nga ali lubuto then tubeere nga tupuliza ne maama gyayogedde kweyo ensonga etambula. Weebale nnyo okubeera nga weekumirako ku The Union Media Hub mukusaba mukwano ebeere nga subscribinga ku page eno oba oyagala ebyobufumbo eby'abaana abazadde awamu n'ebyekkanisa ebitambudde sides eyo ate era nkusaba video ogimpereka like naye ate nga ne ka notification bell ako akadde tokeerabira kanyiga nti buli kaseera wentekayo video obeera omu kwabo abasookera ddala okubeera nga munnange information ogifuna. Baby Gloria congratulations njagala mukama akuwa mukisa okutalina buyinike omwana abeere n'omukisa ogulinga ogugo ne mama ne jjajjawo n'ogusinga ogwo nakwagala nnyo. I don't know why but I thank God nti mukama akuwadde ekisinga obulungi teri kisinga bulungi nga munaye kuba ate munanawe kati ofuuse maama so God bless you no mwana wabere wa mukisa mukama amuwonye endwadde amuwonye ebiiso amuwonye abantu ab'emyoyo emibi amuwonye emikwano emibi akule ng'abanyi Katonda akule bulungi ate naye akule afumbirwe azaala afune obufumbo bulungi obulimu omukisa asome abere wa mugaso eri eggwanga ate naye akuwe ku zadde olabe ku bazzukulu nga maama wo walabe ku bazzukulu mu linnya erya Yesu. Tusaba ffenna Bible tugamba nti musabe nga munaawe wa kyonna kye munaasaba
munasaba nga muyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Munywerere mu Katonda teri kisinga Katonda. Baby Gloria, congratulations, njagala Mukama akuwa mukisa okutalina buyinike. Omwana abeere n'omukisa ogulinga ogugwo ne mama ne jjajjawo n'ogusinga ogwo. Nakwagala nnyo, I don't know why, but I thank God nti Mukama akuwadde ekisinga obulungi. Teri kisinga bulungi nga munaye kuba ate munanawe kati ofuuse maama. So God bless you n'omwana wabere wa mukisa. Mukama amuwonye endwadde, amuwonye ebiiso, amuwonye abantu ab'emyoyo emibi, amuwonye emikwano emibi, akule ng'amanyi Katonda, akule bulungi ate naye akule afumbirwe azaala afune obufumbo obulungi obulimu omukisa, asome abere wa mugaso eri eggwanga ate naye akuwe ku zadde olabe ku bazzukulu nga maama wo walabe ku bazzukulu mu linnya erya Yesu. Tusaba ffenna Bayibuli tugamba nti musabe nga munaawe wa kyonna kye munaasaba nga muyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Munywerere mu Katonda teri kisinga Katonda. Oh dear, bwatyo Mama Flower awishinzize bambaleka okubeera nga munange bafuna omwana omulungi. Mama Flower nga mumanyi fulfiga nga mumanyi tera kuba mu bigambo bw'ebityo bigambo bibeera nga bisongovu nga kugamba bifumita naye olwaleero munange tumuliddeko ng'asindikira bambalekazi essaala eyakabi. Abasabidde nno essaala eno y'amaanyi nnyo. Wobera nga oli mutala oli lubuto kitaga Mukama nakutaasa amaaso amabi nga wasabye essala nga mugiwulidde essala nnungi nnyo era tugamba nti fulfiga munange webale nnyo okubeera nga oyagala Gloria waffe. Webale nnyo munange ng'osobera kubambaleka abaffe kubanga muneba n'abagole baffe mukono tubagala nnyo nnyini ddala. Bw'atyo nno mubambi walabise ng'abasabira munange omukisa ng'abasabira babire nga munne tebafuna kiiso nga mukimanyi social media bagamba mbunne kiso kingi social media eno era munange katabalaba olubuto munange ab'emitima emibi banji ate munange mentioninze naga munange si bantu banji nti bafuna ki embuto nolwekyo nabeera nga akoze eki amasanyukiddeko oba nga abasanyukiddeko bambalekazi. Bw'atyo wetuva wa fulfiga njagadde munaye munaye nkayiseewo mubeere nga mukalaba nti munange weekend yali ekutte ki omubabiro mukubeera nga munange tukongratulatinga bambalekazi naye era wiki yatambudemu. Bw'atyo mami waffe mami Betty Nakibuka Senyonjo yavudde munene nabeera nga bakola mu ka video awo ne Divine nga munene Divine yebuuza mami nga nalabye gogo ku Instagram nga bamutaddeko olubuto munange mami navayo nabeerako kyayogera oba kyanyonyonera Divine ate era nga message eba eno information ebira naffe nga yaffe because era waliwo ba bloggers abamu ababadde nga bavayo nga bagamba tukimanyi Baby Gloria yazaala dda kugamba nga balinga nga abasinwetinga nti Baby Gloria yalinga yafuna olubuto before they got married. Omanye ebigambo byatambula dda naye kati mwana muwala bayise mune mu myezi gy'okubeera nga munange anange ba bloggers mubagenda mpola. Munange nawulidde omukyalo omu ng'agamba ye Baby Gloria bakimanya ddamu yali nga ojuka mami yavaayo ko nagamba nti Gloria yali virgin nga getting married. So abantu abamu nga bageza kukuba ekyo nga bagamba nti yali virgin era Baby Gloria yazaala dda mugeza kutubuzaabuza baali adda ebintu bannange naye munange mami bwatyo avuddeyo ye n'agamba munange ng'agamba Divine naye nga ndafa tugambiramu ng'agamba munange ekifaananyi kya AI kyekifaananyi kya like bafuna ekifaananyi nga Baby Gloria bali Zanzibar ne bakola ki ne bakiteekako olubuto naye ng'abantu baagaliza Baby Gloria kyo kituufu abantu Baby Gloria bamwagaliza era bamwagaliza birungi naye olaba binene bitayita just not because they love her. Yes of course bimeramu ababeera n'emitima emibi nga boogera biki nga bwe mumanyi abantu bagala okuba obufumbo naye nga ye mami yagambye ekifaananyi kya AI ate nga like muntu kyayinza otugamba amazima okuggyako mami kubanga mami yamanyi ekitambula wali eri munda. So mami ye yagambye ekifaananyi kya AI n'olwekyo munange nange kale of course omutima gwamenyeseemu because I really want Baby Gloria okubeera nga ali lubuto tubeere nga munne tulinda bu baby shower na biki but anyway mu bigambo bya mami mutumuwulirize nga nnyonnyola wano Divine tulabe ekigenda size eyo. When I was scrolling through Instagram, when I was trying to Google, I know you to my issues in Zanzibar, and she just got engaged. Oh, yeah, but the AI. For real? AI? Bamita AI? AI. Yeah, the AI. Go to Kakatete, Kalimu Kali Kalala. Kalika Blunga, Kalimu Pink. Katiba Mwambaza Kawaii, never Mukolo Rubuto. Never muteka mu olubuto. Bagala abeere lubuto. Naye tebafa ajabeera. Ajabeera lubuto. But I was recording, mommy. Yes.
how do I look gwe malaga recording nze sambadde bulungi jalabika bulungi ate omala obiteeke ku page yange iye bannange ndoza nammwe mami mumwewuliriddeko ng'agamba munange nti ekifaananyi ekyo kya AI ekifaananyi tekiri si kituufu abantu tujasi twagala bwagazi kulaba Baby Gloria ng'ali lubuto naye nno mami tujja mu recommendinga mami yayiga social media okitegeera alina engeri gya deliveringa information ye okitegeera abeeranga ali mu kasikiti abeeranga atatugamba abeeranga nnyumya divine naye ng'ategeeza mmwe abasadasada omugambo so bwati mami wakasazeewo okubanga deliveringa information ye wano ye kituufu mami ye social media yagisoma yagiyiga kati bwati ye wagezezaako clearinga air nga tugamba Baby Gloria tali lubuto naye mwebale kubeera nga tukola ki mumusabira essaawa yonna mukama ajja kubeera nga akola ki nga muwa olubuto bye byonno ebiri ku sides eyo Baby Gloria naffe tubeere nga mune tumusabira watali lubuto tusaba nti in the near future abeere nga afuna era tubeere nga munange tukola ki tumusanyukirako naye bannange bloggers tususe naye anyway bwekyo bwekiri. Thank you so much for watching. Tewera kubeera nga subscribing video jimpeleka like ate I'll see you in the next video. Bye bye for now.